Abakwani mujeni na yebya mwingamba kula bula bensanze wa wenze ngambo kwenda bulwadde musembere ko mulengero olugambo ndesa abakyala n'abaami mwina mwali sembedde nyumya bya mwami one yali omuyende guzi ngaziga bakabanne bonna n'abatwaliramu yakola obwenzi n'emuloji n'asula y'okosa baana b'essomero n'abaalu n'ameketa nabawakirire wanna weteme emmanga yali omukadde kimbimvi ebyabasajja n'abireka najja mubala ng'afubutuka emmanju kwe kumusalengwa leero mikolo n'agimala omukadde ono ye yamukola ekintu ekyamusiirisa okwenda ffenna neetukyewuunya yassa eddagala ku mukyala wa Sserugo bwe yali amugwa miguwa zomba neeziraalirayo yali nduulu ng'efubutuka emmanga binnyini abali ebintu ng'ate beebagyekubira badduukiriza etwali banja baayitayo kosa n'omukadde oli eyajja n'ababikkolako netubeerolera obwanna neetufumuula kyokka kiyimuka Sserugo kyali kyabala emmanju ono omwami ye nga yasala ebirevu nga tekiyimuka Sserugo kyakasaawe ka kizika nempa mumagezi awo bayoolayoolerawo kwe kubassa mu mmoloka n'okubaddusa emulago aba abasawo bambi bawadawadako era kye baakola ekyangu zomba baazi bajjulako baafuna n'akuuma nga kafaanana mumagala ettundutundu lya zomba okulijja mu mmuka Sserugo ono omwami kakati takyayenda yasigaza okuba olwali so n'okwekaniikirira oyizeemu kiggwe yatandika okwenda supiidi boolabeeka yekirungi n'ogikendeeza yiinyenze nkooyi munnafootidde bulwadde kampaso wange munnafootidde bulwadde eyo mu mpito muliga ninda nakuzimba enju mu lusaalu eyo wakiri nvuba ensonzi munnafootidde bulwadde nyenze nkooye munnafootidde bulwadde nkoze obwenzi nange kennyini ayimba yes yogera simba empologoma y'eddembe